Omwogezi wa KCCA Peter Kawuji ategeezezza nti nga bayambibwako poliisi basobodde okuuma obutebenkevu mu kibuga era ng'emmotoka zisaabaza abantu. Bwe twogerera kati abantu abaagala omulimu gwabwe baakedde dda era batambuza emirimu. Ayongeddeko nti bonga aba KCCA beetegefu okukolagana n'abo abaagala okukola wabula n'alabula abataagala kukola nti baleme kutaataaganya bakola. Njagala okukakasa abantu bonna nti buvunaanyizibwa bwaffe nga KCCA okulaba nti ekibuga kitambula bulungi nti n'abantu era bakola emirimu gyabwe. Tujja kweyongera okukolagana n'oyo ayagala okukolera mu kibuga. Oyo atayagala kukolera mu kibuga ajja tuleka ffe abaagala okukola tukole. Naye ng'era tujja kutambulira wamu ne poliisi okulaba nti abantu abatuusizza damage ku motoka z'abantu tubalondoola n'okubatuukirako ddala. Ate era n'abalala bonna abalinamu obutakkaanya oba obutakkiriziganya ku kintu kyonna bajja kukituukirira, tujja bawakadde tulabe nti twongera okutereeza omulimu gwabwe. Okuvaako ebwayise ku ttaawo watera okubeera akalippagano ekitali kya bulijjo. Leero wakedde tewali kalippagano ng'emmotoka, bodaboda ne bbaasi zibadde zisambula bulungi nga zisaabaza abantu. Ku Kaleere naye ebidduka okuli bodaboda n'obugaali bibadde bisaabaza bulungi abantu. Aba bodaboda bategeezezza nga bwe batali bya kwekalakaasa kuba balina ebizibu ebibamala nga balina okunoonya ssente. Kitatta yamanyi kubanga kitatta ye ebi bye tebitukwatako olw'ensonga kitatta ye batugamba tetwewandisa netuligaana oluvannyuma ne batugamba tetwewandisa kitegeeza bo balina we baliira ate ffe tetulina we tuliira ekitegeeza ebisigadde tebitukwatako. Poliisi erabiddwako ku nkulungo okuli oludde gayaaza bweyogere ne bwayise okulaba ng'embeera eba bulungi. Baddereeva b'ennateete bagamba nti basazeewo okusimba ebidduka byabwe ne batasaabaza bantu olw'emisolo egibateereddwako ate nga tebaagala kukola ffujjo. Buli motoka ebadde eyagala okufulumya abasaabaze babadde bagibayisa nga ono obaddewo omuvuzi avudde mu kyalo ng'ayagala kutikkira mu paaka ng'ono bamulagidde okudda gy'ava. Waliwo n'abasaabaze abalabiddwako nga bakonkomalidde mu paaka. Omukadde gwe twogeddeko naye ategeezezza nga bw'afiiriddwa omwana nga badde agenda kuziika ebusunju kyokka n'alemesebwa entambula era nga tumulese ategeka kudda waka. Badde ngenda naye siso ngenda kuddayo ewaka oleme kuziika ate munnange magezi ngalaba. Waliwo baddiikuula abazze ne batandika okusanyusa baddereeva nga bwe babafuuwa ssente.